Wawe sanji zino ukulembeze wa National Resistance Movement kukubibuwa mnyo ebituli engeri jebu kwa saganyamu ebintu ebigenda maso ebiba bigenda maso mugwanga banansi mbabe taga atuja kuogera ku omukulu omu obaba kulu abenja ulo abakuwa saganyi nsonga noloza be bali superior even above okwa ukanate kubakulembeze abalo ndibwa abali mkulembeze wekwanga dino Uganda chetwala bi era sabiti eno ensonga yabanda mauli okukubwa saako munama eddiini wa savo kukwatibwa nga kutegeezezzaako wali omukulu omu n'avaayo n'atutegeeza nti musanyufu nnyo era akake kaweddemu nga bwamutegeeza nti waba tayogedde mazima nabikyani amuwa information kajja kubeera nkamujjuutuka tutandikira omukulu Grace Bukenya kino kye kibiina kyammwe ekya National Resistance Movement kyozze otuwaniro gyokituwanira wane naye ngeri abantu gye bakikozesaamu at the end tulowooza nti n'omulamwa gwakivaako bantu kutulira mu ddiiro nakola kyakusaalirwa nnyo eri eggwanga lino bannayuganda mwenna si nkola ya NRM okukola ebintu ekifuula nnenge si nkola ya NRM okutyoboola eddembe eryabannamawulire oba eryomuntu yenna omulala however ndi mwennyamivu nnyo ate nga bwe munaabeera awo muyinza okubeera nga mwenna muli banywi mu bbaala DJ ataddeko endongo naye nga mwenna mwemanyi nti gundi ono yeono sekayombya ono bukenya ono mugisha ono gundi mwemanyi nene wagalayo omuntu ajja n'akola ki n'abayingiramu nja kutwala mukisa guno nga ntandikidde ku mwami oyo sibamanyi linnya bamwitaani bala basi ow'ebivulu gwe nabye nga avaayo ng'agamba ndi musanyufu nnyo munnamawulire akwatibbwa kubanga yayogera bannayuganda abantu bavumye his excellence yoweri Kaguta Museveni kiri kulikodi olwaleero n'omuntu ne bwafanga emmotoka emutomedde abantu bagamba nti Museveni kiri kulikodi olwaleero omuntu ne babeera mu buliri bwe n'afa ebibye bakiteeka ku his excellence naye his excellence yali avuddeyo ddi nammanga mu ngeri eri bruto nga gye nalabye ono yeyita kada gye bayisizaamu munnamawulire abatulaba eyo kikyamu nkivumirira nesekuvumirira munnamawulire katonda mu nsi muno gweyagala ensi ekuleme zanyira ku bantu bano ababiri oba abasatu naye ababiri benja okwogerako munnamawulire n'omuyimbi abantu abo babeera ne message nakubereddeko story eno lwaki omusajja ono yakwatibwa omusajja ono yalina omugagga gwe yali avumirira ku kusomesa abaana oba okupromotinga enkola ey'okulya ebisiyaga mu ggwanga lyattu Uganda fekaba NRM ekyo tukivumirira ne his excellence kiri ku rikodi takkiririza mu nkola ya bisiyaga kati oba munnamawulire yali akuba sitole ze ng'alina obujulizi bwe ng'ali ku muntu eyali akola ebintu ebyo ate gwe yeyita kada wa NRM n'ofaayo kuyiwawo omubiri gwo nojja mu akofaya munnamawulire n'akulaba naye n'agamba naye naawe nti ye oba waliwo ettaka eryabbibwa nga saga ezo zaaliyo nga ddala kitufu zaaliyo nze nandibadde ŋŋamba ne zekiserasi yabadde ekyankwanzi yatugambye ku mulundi guno tusonyiwe abantu bonna bonna abatusobya twewala entalo ez'emyoyo n'ez'emibiri olw'ensonga twebuuza nnyo tulinga akagabi akabadde kanywa amazzi gonya ne kakwata naye nekafubutuka ku gonya ne kadda ebbali mu buganda region wano mu central region wano baatukuba akalulu mama yake naka tukyebuuza kiki ekyali kitulya his excellence agambye tukwatagane era ngaayise omukulu abadde ayogerako wano
aina abadde za kuchi badde off topic na agama ntingo jeko judge of affair chibanga ngo jeko judiciary bela gere chintu chili chimu ne bendo bendo obe etundu ya banna mawulire jandi badde arm of government eyokuna banna mawulire ngeli visible yawe ngeli yawe yosongote owe nsonga etusako obubaka bobangu omuntu badde oli ebisiyaga osomesa okulya ebisiyaga olimu NRM ate bwegendezi lwali abantu banyi abalimu NRM nga batukozesa nga kava kubba abantu kutwala amataka g'abantu naddabale nti alina immune nagifula nti takwatibwako eyo si enkola ya NRM nsaba omukulu omukulu akyembikambo ebisoba NRM oliyo alinga eyajjanga bwetunulya nnyo enkola ye yajjanga obabagoloka olina ekigambo kyokozesa kigambo omuntu nga wa diiru yakutula diiru diiru mu 10 points program temulimu diiru buno buweereza tuweerezaa kati bannamawulire bano babaleese ensonga olumu batuweereza ensonga nga bayigiriza olumu nga batuweereza ensonga tuddita gwe gwebogeddeko ne weekyusaamu si yasoose funaffe abali wano babuloga batwogeddeko nze lumbu yeyanjogerako naye kye nakola nava nennyonnyola eggwanga ate ne bakwogerako ebintu abantu gye tubeera batumanyi kati bw'olwaleero his excellence abaatugambye twewala entalo ezo kuba entalo ezo zituleetedde abantu otukyawa ye ng'omukulu yakirabye entalo ez'ekisirusiru ezo kati ogenza okutta munnamawulire mukulu ocyola nze nkwegayiridde munnamawulire oyo bamute awatali bukwakkulizo bonna kubanga eno mafiyalizimu etulimu mafiyalizimu etulimu nze ndiwa NRM nze ndiwa NRM NRM sirabaku kibiina kirala maama wange taata wange baganda bange bonna baweereza mu NRM okitegera naye bano waliwo abantu abatuyingiddemu kyekyo kyenakyo tubadde tusala dansi naye ogenda okwekanga nga mulimu omuntu alinga mu sudani niwebuusa tona atusinga obuwanvu yamanyi gundi yamanyi gundi yakutula kino yakutula kiri olwali mpulidde nawoddeayogera ne ku bya studio bannamu ne babakola ebyabwe tobayingirira babayina bonti bakoze risaaki zaabwe kati olwaliro bw'ovaayo ze ntuusa okwetonda eri bannamawulire ab'ensi yange uganda abatuusibiddwako n'abasirikale abaliyo abakuba bannamawulire bannange njagala mbabuulire ekyavaako ensi y'omwana wattu wetwagala ennyo Gaddafi kyava ku kalooya kaali kakazika nga kannamawulire ka munisipaali temukuba bannamawulire temukwata bannamawulire kubanga eyo si yenkola ya NRM ntunuulidde nnyo natunulidde ebintu ebyo omukulu oyo ng'abyogera nga bwali musanyufu ennyo nga bwali ki abantu batwogeddeko abantu babogeddeko era nsaba mukulu ocyola mute munnamawulire oyo ngaa temunnabakola kubanganawudde mugenda namugundi yamwe mpuddeko nwaleero mudadde kuzifulamu ezimu nga kintu kirabika kyagala kuva ku mulamwa abantu bagala kwegugunga lwa munnamawulire nsaba mwenna abantu abo ekikwatako munnamawulire eddiini lwe wasaava oba yayogera ku balamu oba yayogera kwani oba yayogera kwani balamu bire emitano gyezetwalamu si enkola ya NRM ok kanzije awo ngenda kudda ewa haji naye ajineza sijja kuwa kusa kwogera ku dini for some matters naye kagotera ku nsonga eyamawulire nina kye nkyanoonyereza there is some information gyenafunye omupiira ogwali wakati wa UPDF ne NAB eyo NAB no kyekitongole oba kyekibiina ekigatta ba broadcasters bonna mu Uganda I need to confirm era tesigamba nti this is confirmed nti omukulu omu abaali emabega wa NAB bwe baweebwa omusimbi ogw'amaanyi okulaga ekifaananyi nti ddala kituufu abamawe yetuzzeewo tukwataganye naye nga ffe abamu tetwakkiririza mu nsonga eyo we still had a lot of issues ze tulina okuresolvinga but because of money someone went ahead n'afuna abantu abamu they went ahead okusamba omupiira ogwo okulaga nti we've mended the relations nesabit waitemu bid
atene tukuba embo ezama nyo banama we bandafe up to now I can confirm na butenda vayo na kuwakira itomana chi kachete wohaj songa kulemegwa National Resistance Movement nga banama we bakwatibwa mu nsonga bwenti ozobi goberera bileka wa regime era bitegeza chi joni haj ekyo kitu kikulu nyo kubanga kati government ya National Resistance Movement ebintu bingi yasinganawo ebibi n'ebirungi yatereza n'ebigere bye naye obuzibu obuliwo ku bannamawulire okubwa ekyakubwa nnyo temuyinza kuba nti mukoyo okubibwa olw'ensonga nti kasita obeera nti gwe munnamawulire olugambo lungi nnyo kati olugambo lwo okubeera olungi ennyo waliwo ebintu by'okuwonako ebiteetagisa kukola ki kukoonwako kwa kati nze mbeera nga ndi nyirimu nina amateeka agagigempisa awaka ewange naye bw'ojjanga omugenyi oba obadde mupakasi n'otandika okwogera ebiri ewange mu kisinga bise ebisinga obungi yinza okuva mu mbeera newaka nenkola ki nenkugobawo kakati naye ekisibwa ekiri mu gavumenti eno enali omukulu nakugamba ekigambo kirungi tamanyi kibiina kirala kyonna ye taata we maama we n'oluwalo mutuufu kubanga emyaka gyalina tayinza kuba nti yamanyayo pisi wagimanyako naye nga tewagitegeera nanga akusinga ku myaka UPC nagitegeera naye nali sitekyali kibiina kyange kubanga nali sinaba kumanyira byabufuzi bikolaki bwe bitambula bakitaffe bye baali omugomo ogwo naye nga bo baali bakyayi kubanga baali bantu ba Kabaka Kemabega eri ne babeera nti bakyawa UPC naffe ne tugenda ku kiwando kya bakitaffe naye nze bwombuuza opote kiyangu na mwenji emyaka sikirina nibona okuba kitange ye yali ayina omulamu wagwe nti musajja oyo yalumba mmengo kakati bwenkoma weemabega ku bannamawulire mwe bannamawulire baffe obuzibu obuwolekedde olusozi gambalagala nti ebintu ebisinga obungi ebiriwo buli mubikoonako muba mutakula mugguwa kakati owulidde olugambo gwabadde ayogerako bamukutte yayogedde ku bigambo eidhe ebituufu eba bitali biki nayebeera nga sibituufu bayogeddeko ebyakalegule muntu ayinza okuba nga netalala kumunu lyalinnya omusango nga bwe yaguguddewo fayiro bazikole bagende mu mateeka bamuzze mu kaguli bamuvunaana okwogera ebigambo ki kuba si kituufu naye nga tudayodola ku kigambo ekinyusi ky'obwannamawulire nti bannamawulire bwoba oyagala obbajjawo ku mulembe gwa miini bannamawulire tebaaliwo era abamu abaasobola okubeerako abatulu bakola kibadde kubanga yo nigemi yali emanyiddwa nti eyo teyagala kigambo ki kyabamawulire ng'era byekweka yeekubuulira butereevu naye ligimuri bwebamala okujalega nti ndeese demokoratiki n'okkiriza bannamawulire n'ebibeera n'obiteekangamu n'essente ate saawe n'ogamba nti obyefuulidde otandisa obikuba emiggo ate obuzibu era mwe bannamawulire bulina obulala nti mwe bannamawulire bwenna temuli kimu bwe munnamala okwotabeera kimu mulimu bannamawulire nga theya spies ku bannamawulire bannaabwe mulimu bannamawulire nga bakozi nga baavu bali mulimu munnamawulire nga yali bannagaze naye ng'oli munaku bannange musaasire bannammwe obwavu temubuyita mmere nabyo nabasanyukaemunamawulire kakati ekyo ekigambo gwe bw'osanyuka osobola okusanyuka mu ttayimu eno naye nkya kiyinza okukola ki kuyamba omulimu ogandi ogukoze eki kuba onoobeera nga tukyasobola kusaka mawulire bantu ge baagala kulaba ojja kusigala nga oyuzekyemusa nti abamaje cdf babeerako yakavaayo yeetonde era naga nti ebikolwa bino simanyi sirikyo oba binaddaba batoliddemu naye tugenda kulwana tulabe nga tebiddamu babyalwana kakati ebigambo ebyo byo byogerwa naye waliwo okusoberwa osobola okwogera ekintu abasajja abo balabagenda ne batunula ku tv ne mubavuma ne bakola ki misito onyango oyo nendabaenanga nendabako n'omwami omusirikale omuwamaje wano omu mulaba adde ayogere olwale wamwitaani ayogedde owesigire abasajja abo ebiseera ebimu mubasaasiranga ebintu ebimu byebogere nebabyogera ku lwabiwa kubyogera kubanga aba bayita basekamwa ayogera ekitongole kikimugambye okukola ki okwogera mbalinyamu kimu kubajjako mitwe gyabwe
kubanga ebintu ebimu ebisinga obungi babaguza kisibi babikola ki naye bantu abasinga obungi babibabalako bote bamanya nti eryo ddoboozi lya poliisi Pulezidenti Museveni tatuuse oba kiyinza okubeera nga yeeteeka dda akayinja mu ngatto olw'engeri bannamawulire gye bakwatibwamu era mu kisanja kino eno singa takyusizza oba takyusaamu gwe ng'omu ku bantu abaali banfanfebe omu w'amagezi ki nasanyuse nnyo ekigambo kye yayogedde tulekeraawo entalo ekyo ekigambo kibadiko rishi yesoni yange gye ntera okwogera yalunaku ze gye musaba ezomyo yagambye ezemyoyo nezemibiri kakati ekyo ekigambo balamu atandise okusemberera ekigambo kyenkola ki kyensaba nti bw'aba ayogedde ekigambo ekyo aleme kikomya kyangwansi ekyo ekigambo kitandike okuwanvuwa ne mu baopozisoni kubanga baopozisoni followers bagirina n'abantu abayigirizibwa abakyasobola okubeera emabegeeri webali kubanga abantu abamwegattako kwali kunyigirizibwa national park yo giraba bagiyita Lekembulo national park yalimu abasajja abasinga obungi nga banyarwanda gavumenti yaliko eya UPC nebeera nga abantu abo tebakola ki tebeetaaga obeera yali ebeekengera omwami yaliho lwa kasisi n'awoobuna amagezi n'amugaa nti omanyi nti bano abasajja okubasobola tugifuule national park baddeeyo waabwe Autinzo utasuko laka aji katono nyo kangende kuna mwa kusembea daru waka de tune da chika antono nyo chankwa zeno avanji walu woza nti inzo kuwela institute agenda wababa aliba subida nti yes the institute eja okubangula abantu mu bukule mbeze ilache chaji tu misa nali kulaba butawe gendo kuwela ange nachari inga sako okuleta abakulembeze eddala kitufu that is the National Leadership Institute ey'ekyankwanzi ne kati bye tulaba eringa eyafuuka the National Resistance Leadership and Dealership Institute abasinga bagiteeka bwe batyo gye buvuddeko olunaku lwadde lwaggulu ndowooza retreat oba olusirika olwabaddeyo pulezidenti lwe yayita olw'ekibiina kya National Resistance Movement ababaka abapya balondeddwa bonna ogenda okubangulwa mu bukodyo obw'enjawulo ensonga nyingi nnyo ezaayogeddwako resolution nizo obutazikwatako zitwatadde some issues ne resolutions okulaba nti Pulezidenti Museveni asiimibwa okubeera visionary ate era okubeera nga yeewaddeyo okubeera ku bukulembeze bwa Uganda committed leadership to Uganda ebyenfuna baabyogeddeko nti to support the vigorous implementation of the National Development Plan NDP yokusatu within the framework of Vision 2040 okuwagira okuteeka oba okuteeka mu nkola National Development Plan erimu nizo otawegenda nyo ni mu detail juku ya Vision 2040 yeri mu NDP eyokusatu Works and Transport nti nsonga eyokusatu support the construction oba okuwagira okuzimba enguudo mu Democratic Republic of Congo as part of the bilateral cooperation and improve inter-district roads to facilitate trade nti okuwagira okuzimba enguudo mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo okunyweza enkwatagana saako n'ensonga ez'ebyenfuna ez'ebyobusuubuzi yes bilateral oba enkwatagana ez'ebyobusuubuzi wakati w'amawanga abiri saako n'enguudo endala energy and minerals to support the promotion and development of alternative energy sources and exploitation and development of the country's vast natural resources ekyo kikwata okulaba nga ebyobugagga eby'omuttaka oba ebigagga eby'ensibo bigenda maaso okukulaakulanyizibwa ate era okuyitimusibwa n'okukozesebwa nga alternative obanga amakubo amalala ag'okuleeta enkulaakulana eri eggwanga Uganda ekyokutaano the education and sports sector support government in implementation of free education nti okuwagira gavumenti okutegesa mu nkola mu byenjigiriza ebyobwereere communication support effective communication of vision mission principles and government achievements and programs of NRM basing on factual information nti okuwagira okwogerezeganya okugwanidde era okutuukiridde okwekolesebwa ebiruubirirwa ssaako n'enkola oba principles eza gavumenti oba ebintu gavumenti byegoberera gavumenti byetuuseeko achievements ssaako ne program za National Resistance Movement era nga zonna ziri ku musingi ogw'okubeera ng'obubaka obwo butuufu factual information NRM manifesto 2021-2026 nti okuwagira okuteekesa mu nkola manifesto eyo eyabalese mukulembeze ya securing your future
sakono ku mobilizing the communities in raising household incomes into gena maso kweranga bakunga ku bakunga yes emirirano wane kubanga lino okutwaliza wamu okulaba nga bayitimusa embeera z'abantu mu maka gonna n'ebintu by'okufuna ensimbi eyomunaana land matters support implementation of recommendations of the Bamugemereire Land Commission ogera basi oteeke samu nkola ebi recommendations oba alipota y'omulamuzi just Bamugemereire akakiiko ke yali akulembera byanoonyereza byonna era n'obubaka bwe baawa ebiyinza okubeera nga biddamu nga solutions okubiteeka mu nkola President mu resolutions eza yisiddwa oba ezili proposals ezabaweereddwa support efforts in the fight against the COVID-19 pandemic gena maso okulaba nga balwanyisa ekimbe kya COVID-19 saako n'okuwagira okuteekesa mu nkola the parish development model yaleeteddwa okulaba nga as a strategy to attain food security byemu kwerembisemu lukwakwayo lw'ensonga nti yes lwansonga lwabudde so tujja kubeera nga ebisinga tuli diggingamu deep ne kazijewo mu bufunze ekikazijja kuba nja kwera kika ssatu mu bufunze ddala kituufu nali ekyali ku mulamwa hajji kakati ebintu byonna kyoyogeddeko etandike bwawo omulembe gwa Kalema Kalema oyo yali musajja minisita w'obote w'ekiboga awo era commercial bank esooka okutegebwa ekibuga yategebwa mu kizimbe kye naye eyali zaali zikoleddwa mu zoning nga si yakubeera kiboga wokka kya Gwanzi nga buli kitundu northern eastern ogalamoja nga bagizoninze naye eyatandika okutebeera functional yali Nali naye eyo yali egenda kutendeka ekigendwa kyali yakutendeka okuva ku katugaye kumuwomuluka okutoka ku MP mu byobukulembeze regardless of what byagwanga naye kati olwaleero Nali ekyuka lwa nsonga eri emu nti eggwanga lirina ebintu bisatu executive parliament ne judiciary parliament yeteekateeka amateeka n'okugoberera n'okukola budget n'okugoberera ebibeera bavudde mu budget naye esobola okuyisa ebintu byayo nga iyo bwemala obiyisa ate ne bagamba nti ffenga executive soke tumala okugendako mu ssabo lyaffe tukole ki Nali lyafuuka ssabo lyava ku kigendera ky'eggwanga Uganda ekyotukutegekera ki kuba kati abagendayo almost bamulundi gumu emyaka 75 sirowooza nti waliwo agenzeyo ekibiina ekirala ojja kunzijukizamu siri sure nti waliwo agenzeyo opposition kubanga 75 ffe tubadde buyinza mu siteegi y'obukulembezo n'emyaka 30 sirowooza nti waliwo agenzeyoko ku kibiina ki nakyo nekitunulayo naye nga eyo institution institute yaggwanga ki kakati ekyo nekibeera nti nze sikyali kakasa nti ekyatambulira ku mulamwa gw'eggwanga Uganda naye nekira kyembadde njogerako waliwo akagambo k'oyogeddeko ako esente ezaziddwa Paris kuba muluka yes kakati ebyo na President Museveni addeyo asatu munana buli muluka obukalume ka bukada asatu munana bagenda kutaka muluka osubira kuli guru mama kameka ndaba maiti we guys okuba mu lukumi mu muluka bo lukumi noteka mwa bukada asatu munana batufunya asatu emitwala asatu munana ekisigira kolera ki kigenda kola ki kakati zona zona sindi bwepo mukifo kyositwala kyakasajja yakigambye nti yesi ddala kituufu kitono ne batandike mu kifo kyositwala ku mulukozi wa individu banoonye ekintu ekigasa mu ekyo ekitundu mwogwo omuluka eyo projekiti ebeera oba gavumenti yegikontrolinga nga yegitunuulidde asobola okubeera erwanirwe alina amaanyi ge nga yasobola okubenefitinga muki egavumenti uganda teyina busobozi busobola kugenda kugaba sente ku individual people ye by the way kambuze ekibuuzo kirike ne ku record yabana comment ke banaki commentinga 1981 86 National Resistance Movement egenda okutandika olutalo mu gye bayita mu Bende district oba mu Luwero Triangle tewaliwo government yonna yali egabidde ku muntu muno gwa nusu okugiyamba abantu be baagabiranga ki kivudde kitya mu myaka 35 abantu okwavu olw'okutuuka ku zero mubaddize sente okubawa kumuluka
abantu tebabera kubawa ssente mutekewo enkola yaliwo gye mwasangawo okuva mu kirala mpaka kirala mwemeka nze ekyalo kyenjogerako kyenguliddeko ne bye natabula tewali muntu yabweba kunusukanfuneka akantu katono nnyo njagala ntegeeze eggwanga eno Uganda olwaliro tulina abakadde bafuna emitwalo emeka ebiri kitundu omwezi oba dakalukireeta akatonotono babafuna sinyinga lunaana olunaana mumeka fotogenza okulira bajjajjaffe bakaddiwanga n'abakyala bamyaka abiri mu eki omanyi lwaki abo bajjajjaffe bulijjo wakomanga obukadde n'obugagga ekyo kiira ku likodi akiwakana ajja akikola ki nfunire omuntu olunaku ngamba omuntu ajje wano mu situdiyo tutuule ambuulire obwavu gye buvudde okutandika okuba omuntu emyaka esaamu etaamaliriza nakalu nti abakadde abo bajjanga bana bajjajjaffe bajja abakyala bajjanga kusolooza nga bagagga levu etuuse etya okubeera nti mutuse n'okudda kumuluka mutandika okuwa abantu esente nga tuwa bantu fetugeza okukula nga bakitaffe bagagga ne bajjajjaffekyankwa zino zatujja kugigattako ogressive kenya resolutions byonna ebyayisiddwa ekyankwa zinga bwobuulidde binaatwala uganda mu maaso era national resistance movement okwefuga oluuyo ekitundu ekyo kyafuka kya NRM bokka bye bakizi bogenda era institute ne haji amabalwa baba bagagaba kati nga babaka ba parliament babaddeyo bagagaba bonna babawa era tofudula abantu nabo position tofudula nti waliwo ababaka bemmanya bali ku likodi nti abasinga batyayo nti bakyusibwa babakyusa mama mabira era naye yagenda bugenzi bwatyo ebyavaamu yakyukire eyo owekitiibwa nakiwala kiyingi naye byakyukire kagamba nze sikagamba nti sijjakozisonyawaabokabokka nayeekyaliyaffe era